State House wetwaliyo abayimbi basaba nti bandi agadde nabo bafune ebyokwekuuma wadde wana abadambuuza ebyokwekuuma ebyokwerinda alaze oba ludda wa yuno wano mbadde nsaba ku mulundi guno nga bwe babasabye nti mugende ekyankwanzi bwe muba musobola mugye ekyankwanzi wabaddewo n'asaba nti yandi agadde okusikana His Excellency nze nsuubira nti bwe munagye ekyankwanzi mujja musinkana ennaku zinaaba zisobose zonna nga tuli naye musobole omubuuza ebisingako awo obungi yengeri gye bayinza okuddukanyamu emirimu gyabwe ne bagikulaakulanya ate ne bafunamu kye bafuna kubanga mbalabye nga balina bye bagatta mu bibuuzo byabwe badde babuuza oli abadde ambuuza bya bufuzi ate nga nze najiridde wano lwakutereeza mulimo gwammwe kati nono ensonga eyo ebyobufuzi mbibannyonnyodde ne mbagamba nti biyinza okuleeta akasambattuko tewali ayinza genda mu firimu ng'ekata amanyi tajja kutuuka mirembe ekyo kyekitegeeza ekyo ekyokubiri wabadde wambuuziza nti lwaki batutuuza wansi nga tuva okuzannya emizannyo gyaffe baba babeekengedde lwaki tulina embeera eyo luli nga teyaliiwo ekyo olina okwebuuza lwaki abasirikale kati bapatrolinga streets ate nga luli baali tebapatrolinga streets bazipatrolinga olw'okuba tewali mirembe wali abeemulugunya nti abantu bano batutigomya batumazeeko emirembe abavubuka batambula ekiro katonda nga ye mugezi bwange ekyalo mbagambye nti ekitamyanja tekiwuka watali maki nakati omwanya oyo njagala nage sagala kuva wano babaogambye ntuteeke ensonga eyo mu nkola nga sifunye ensimu yo sifunye erinnya lyo kantandike naawe ekage enkemere empenda nti olaba wano olaba wano olaba wano kyoyogeddemu kyempulidde kyekyo kikwatagana n'ekitongole kyange nti okubajja mu bwavu kyekitongole ntera kyendimu era ekintumye wano bakiyita operation bwerese ki ebyobufuzi ebyosagala biyingiramu kati tonyingiza byobufuzi katuyingire byenfuna ensuula nti ebyenfuna we binaatereera n'ebyobufuzi bijja kukola ki era nze bwe njagala okubagambira ne bano bennyini ababasuubiza ebyo ebyobufuzi mubabuuze bagenda kufuna batya okulwanyisa batya ebyenfuna kubanga muli bavubuka oyo yansunaasuna oyo yaagala okuntwala mu byobufuzi nze nayingira amagye mumwaka gw'ekinaana mu ogumu nga nyingira amagye ag'ensiko okuyingira amagye g'ensiko nali muvubuka muto nnyo mu myaka egyo naye ng'ekyasinga nze ekikulu ennyo okunnyingiza kyali ensonga emu security kuba abasajja baatukigomyanga buli nga tetulinaako titusula mayumba tusula bweru mwe abavuka bamwe bagaa nti ebitonyumya tetwagala kumanya naye embeera eyo bwona ogituukamu ojja kwagala okukola ki bwe twabadde mu State House pulezidenti yagambye abakulu bano abaabaddeyo nti omulimu gwe mukola njagala mubeere wano mwenna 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 nga omukulu oli yansunye ensunye tegusobola kubeerawo ogw'okweyagala ogw'okucakala ogw'okulaba firimu ogw'okukola kutya nga tewali mirembe nga tewali mirembe kale buli lwobaako nekyogenderera okukola baako n'ensonga lwaki okikola ova mu masanyuko laba bwe bakutuuza wansi bwe batandika okubuuza bino nabiri sebo tuula wano omulaza ID yo agaanye okumatira lwaki agaanye okumatira
nzensura mutundwe bakwatide mutundwe boliwe chiindi olabe njakukane eliwo oliwe chiindi bakwatira luddawa mutundwe bagenda kutandika okubuuza eddembe liba likoze eki liweddewo nzeki njagala okugamba eddembe liba likoze eki kuba batandise okubuuza nti gwe lwaki owe mutundwe ogenda ekiyindi gwe lwaki owe egindi ogenda egindi ejo kukakana ng'emirembe gituweddeko naye kati bataddewo ejeri ku matembe wano mu kibuga erya LDU Nelisingo miyaye nebi nasinga mwemu jokuwa muli ya yude. Kubanga boba anabamwe. Kachetu kubwa mulanga guligumu kama wafetu yambe. Abantu batunde filimu entufu. Filimu ezili mateka kurensonga anti na uba agara kufuna na fetu agara kufuna. Singa industry netu yamba abantu watu yamba neba kole bitufu. Tuso wala buli omuo kutunda netuka kulevo yaba Nigeria. Echaba fule echo sebo government ya vayo negamba antikati egenda kuma industry. Jeno tukwaniriza tukwasiza filimu industry tuyambe tusobola okugaga wala. Kubango bugaga tubuyina. Wow.